Ensonga y'abasuubuzi gavumenti ya Uganda erabika tegitadde kusira kimala oba tekitutemba kintu kya mugaso. Leero nga 31 Julayi lwe lunaku omukulembeze w'eggwanga lwe yali alaganyizza okusisinkana abasuubuzi nga beegattira mu kibiina kyabwe ekibagatta ekya FUTA wamu ne KASITA wabula ng'enteekateeka eno yayongezeddwayo ekyajja abasuubuzi mu mbeera ne balangirira okuggalawo amaduuka gaabwe paka ng'omukulembeze w'eggwanga abasisinkanye. Wawa solution ku byonna era president n'atusuubiza nti nzija ne ansa. Abantu balinze ansa emyezi. Minisita wa Kampala ng'agamba nti basebe abasuubuzi. President agambye ekkororo baddaabirizaayo tajja kubasinkana. Alibasinkana gw'omunaana eyo nga guggwako as who. Is that the respectable way? N'olwekyo ffe tuyinza obutaba bumu nga bw'olaba naye nze nkugambye tuli bumu. Yenna awulira nga kye tukola kikyamu abe akyogere. Kati ekibiina ekivuganya gavumenti ekya UPC kitegeezezza ng'abasuubuzi bwe balina okuwulirizibwa era ensonga zaabwe ne zikolebwako. Gavumenti bwe batekaddeko ssira oba batekutte nti kya mugaso nnyo okutuula wansi okutegeera ensonga ezikwatagana mu baana abasuubuzi. Tegeeza gavumenti tebataddeko kitiibwa ng'abasasula omusolo, tebataddeko kitiibwa ng'abantu abafaanira bajeti yatonde eggwanga. Omusuubuzi kasita asalawo okuggalawo edduuka lye, kasita asalawo okuggalawo ekintu ekimu ekiriisa famire ye, tegeeza ensonga nkulu nnyo nti asazeewo ye yeefiirize okusobola okugondola ensonga eyo. Bano bagamba nti gavumenti we beeganye okuwulira omulanga gw'abasuubuzi nabo basazeewo okubawagira mu kwekalakaasa kwe balimu kasita baba nga tebamenye mateeka. Ffenna ekibiina kya UPC tukkiriza gavumenti okwogera naye webanga okwogera kugaana abasuubuzi oba tubawadde ngeri ndala ya kuleeta ensonga zaabwe maaso. Ku nteekateeka z'okwetegekera akalulu aka 2025 ezaayanjuddwa akakiiko akavunaanyizibwa ku kutegeka okulonda aka Electoral Commission, bano bagamba nti beetegefu okulaba nga enteekateeka zonna bazenyigiramu era bakoowodde n'abo abandyagadde okwegatta ku kibiina kyabwe okwanguwa nga tebannasimbula. Mu nsonga ya roadmap Electoral Commission yafulumiza, ffe ng'ekibiina tugamba tuyita abantu bonna bonna bw'oba ng'oyagala kwesimbawo ku tiketi ya UDC tuukira offices zaffe ezikuli obungi bw'oba ng'oyagala kujja ku kitebe nakyo kikule jyangu otugambe ensonga lwaki tuyita abantu bakole kiko tusobole okweteekateeka kimanye nti kino ekifo kiriko abantu 3-4 abaagala offices tusobole okutegeka primary oba tusobole okutuula nabo tugambe mu abeesimbyewo ani asinga ki ani ali strong ku ground. Bano wabula bavumiridde ekyennongoosereza mu mateeka g'ebyokwerinda minisita wa ssemateeka ge yategeezezza nga bw'agenda okuganjula nga bagamba nti gano gajjako bannayuganda eddembe lyabwe ery'okwerondera omukulembeze era ne bategeeza nga bo bwe batannaba kutegeezebwako ku nnongoosereza zino. Abantu balina okulonda omukulembeze ekya paalamenti tekisobola kukola kuba si mu buli muntu ali mu paalamenti ayogera bantu babulijjo. Era ensonga zino tuzirabye abantu ogenda mu paalamenti ne bakuutinga naye bw'olaba abantu ba wansi bali mu kwemulugunya tyoyotali mu kwogerera ffe. So ne tusobola kuteeka obukulembeze bw'eggwanga mu just bantu batono ate ng'eggwanga lirina abantu abangi. So ekyo nga ffe tetujja kukikkiriza naye ate tetugafuna communication nti ekyo oluvannyuma bano bayozaayozezza Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi II olw'okutuuka ku matikkira ge ag'emyaka 31 ng'ali ku Nnamulondo. Twagala kuyozaayoza Obwakabaka bwa Buganda wamu ne Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi olw'okusobola okutuuka myaka 30 nga atudde ku Nnamulondo era nga ng'ekibiina twagaliza omujaguzo okulungi. Twagaliza olunaku olumu emikisa wamu n'okubeera okusaba Katonda okumukuuma. Wandemi Peter yabadde ku Radio Delta TV amasukkulumu.